ogugwa teguba muka. Buli lwa sande mugatale konfufu. Tuloyige. Ensangi zino okunoonya omulimu nakwo kwafuuka mulimo. Anti omwana bamaliriza okusoma ne bamutikkira ate olwo ye n'omuzadde ne babakana n'ogw'okunoonya omulimu gwe yasomeredde. Mu nsangi ezedda. Naye kye baakolanga kwe kulabika ng'abaana baabwe baabateekanga wamu ne batandika okukola emirimu egyo ng'abaana bayiga. Kale nno embeera enedda mu bajjajjaffe esibu yabeeranga nga bamusiba matayi tebannajja. Anti abaana bavanga buto nga balambikibwa mu bintu eby'enjawulo bye basobola okukola okwewala okunoonya emirimu. Abaana baali bakola emirimu gya bakitaabwe era baakula nga bakola ne bakitaabwe. So si kubaleka ne bataayaaya ng'ab'omulembe guno. Bwe yali ng'amukomasi ng'amuyigiriza okukomaga. Abazadde ab'edda baabanga balimi nnyo. Bali nti muweesi ng'amuyigiriza okuweesa. Baamanyanga okuzimba. Bali nti muyisi. Era ng'amuyigiriza okujja ki? Okuyiga. Nga ne bwe kuba kulima, omuzadde alima n'omwana n'amuyigiriza omulimu gw'obulimi. Abaana ab'obuwala bayigirizibwanga okukola emirimu egy'awaka, okukuuma maka nga mayonjo n'okulima. Bamaama bafangayo nnyo okutendeka abaana abawala. Omanya okulima era n'omanya okutegeka eby'omu maka. Okutunga. Naye kati osanga n'olwaleero omwana tasobola kuddaabiriza yadde olugoye nga luyulisa. Omukyala tabulwa kalimiro kamba waka. Omwana tasobola kuluka mukeeka. Omusaza lya Ssaabasajja erya Buddo okukomaga wamu n'okuweesa gye gyasinganga okukolebwa nga gino n'okutuusa kati gikyakolebwa. Anti baageranga n'olugero nti akaliba akendo kalabira ku mukonda. N'amukwasa ensaamu n'amugamba tandika okukomaga olubugu. Mu mbeera efaanana bw'etyo emirimu gyabangawo. Kaakati naye bwe yakulanga n'afuna yeetongola nga naye akitutte mu bwongo. Ky'ova olaba nti n'ebitundu ebimu tebikyatwala kusimba miti ng'ekikulu. Era nga mwe twambala kubanga era ab'edda baali bambazi ba mbugo. Abakomasi tebaanoonyanga mirimu mpozi obutale bw'ebyo bye baabajjanga. Omulimu ogwo ne bagugaziya nga bagutambuza era okulaba nti abantu baamanya nti olubugo lwamba. Taata ow'edda eyakulira ku kizinga tugeze ekyessese yamanyanga nti omuti gundi gwe guvaamu eryato eddungi era ne batendeka abaana b'ebizinga okubajja amaato. Emirimu weegiri naye ng'ate abaginoonya tebaliwo wabula nga gyo gisangibwa mu bwongo. Kati okunoonya emirimu kungi nnyo olwaleero kubanga n'ebisomebwa byennyini tebireetera mwana kutondawo mulimu. Era ng'amaka ag'edda gaakuzanga bulungi abaana baabwe. Awo we weetaaga okukola enkyukakyuka. Naye bakomaga ebikunta byabwe gye bayita emigayire ne babeerawo. Empambire ku lw'e Masaka bokusinga babazzi ba ngoma era nga wano bw'osanga eza buli kika. Mube ngoma n'amasomero gano agaagala engoma era gagenda mpambire. Nze nina jjajjange yabajjanga ngabo naye n'abaana be yaleka baali babazzi ba ngabo. Bw'onooba oyagadde ku ngoma ya mubala mu nnyumba yo mpambire. Abaana bazaalibwa ku mulembe guno tebayigiriziddwa mirimu nga kubajja. Ewa kiso ku kyalo Mmende omulimu ogukolebwayo gwa kutunga makanzu era nga kukolebwa abatono abakulu. Emmende ekiri Mmende makanzu. Bw'oba oyagala ikanzu ezitungwa eza buli ngeri ekyo ekyalo kimanyiddwa. E Bulemeezi kumpi buli maka basogozi ba mwenge era ng'omwana ava buto ng'ayigirizibwa okukola ogw'obusogozi n'okuyisa omwenge. Kale nno ensi bwe yagenda ekula emirimu ng'okuyiga, okuweesa, okusogola n'emirala gyasaasaanira eggwanga lyonna. Omwana tumunoonye talanta ye egwa mu ki? Kati enkola eyo erabika ng'eweddewo. Yatunuulira ng'omwana bwati n'amulaba talanta ze nga ziri mu kulimi mu bulimi. Abaana abasomye tebakyalina mirimu. Kaakati ekyo kivuddemu obuzibu bungi. John Matovu omusomesa omutendeke
agamba nti kyewuunyisa okuba ng'omwana wano asoma n'atuuka ne mu siniya ey'omukaaga nga tamanyi kyalibeera. Oli n'agenda n'asoma mu ssomero, n'akuguka n'afuna diguri, n'akomawo diguri ye n'agiteeka mu bukozi bw'engatto. Ojja kubeera muweesi, ojja kubeera mukomazi. Babatendeke emirimu abazadde gye bakola. Ti abaana abasoma balowooze nti omulimu ogwo ye gw'ayagala, talowooza nti amusomi omu. Abagusomye bangi. Omwana asome ekintu ng'asoma ekintu ky'agenda okusanga mu bulamu bwa bulijjo. Kaakati tuddeyo, bw'oba ng'oli mu siniya 4 n'ofuna chansi ey'okugamba nti jangu okole ekintu gundi weekiri, genda mu ekyo. Asenga twagenda wala nnyo. Kyokka ensangi zino osanga omwana nga kitaawe akola ngatto za ttangira ate nga ye asomerera kubeera muvuzi wa nnyonyi. Some emirimu egitusobozesa okusobola okubaawo mu bulamu bwa bulijjo nga tukola. Tuyize ekintu ngize ku bajja, genda awo. Tuddeyo ku nnono ey'emirimu gye tusobola. Ogugwa teguba muka, buli lwa Sande mugatale ikonfuufu. Tuloyige.